Kikola. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على ختم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول سبحانه وتعالى: وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجهيما وطعاما ذا غصة عذابا عليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا ويجتوى الله أتين درزوانا متين دمجفو إرانغ مرونش الله عز وجل يسغاليزا أوين كامو كامو نوب جفو أمتين دو أمجفو غاقي akola chakoze nga teyebuuzizza n'amala kikola n'atanenyezebwa era n'atatya bigenda kuddako kuba ye nannyini kuteekateeka kwabyo. Bwe tumala mumumanya n'ebitende ebyo, kyalibadde kitumalira okumanya nti yasinzibwa yekka. Kyannaku nti abantu bawunga ne basinze ebitasinga ne baleka asinga Allah. Mwana wattu, mu bubonero Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatuwa, mulimu akabonero k'ababaka abo baali badde batumalira okutegeera n'embeera ze yabassaamu n'obubonero bwe yabassaako basobole okubeera nga batuusa obubaka mu bantu nga bategedde nti ddala ababaka ba Allah. Mulimu akabonero k'ebitabo khasa Al-Qur'anil Karim, Qur'ani eyakunganya byonna Allah byayagala ku mulembe ogusembayo gw'ekitiibwa n'abituwa. Mu mbeera eno bannange, insha arrahmani, nga bwe tusemberera okubeera nti tuyingira omwezi gwa Ramadan, enneeteekateeka yagwo nkulu kubanga sizoni ejja mu mwaka omurundi gumu. Allah nagani faman shahida minkum shahar faliyasum, bwe guba gusanzeewo omwezi asiibe. Naye ab'ebitiibwa bangi b'omanyi ne b'otamanyi nga tegubasanze naye nga baasiiba omwezi ogwaggwa, baasiiba omwaka oguwedde era tebaalina buzibu. Owekitiibwa Allah n'abeera nga yasiima omwezi guno gugenda okutuuka nga tebaliiwo. Na bwekityo gweteekerateekera kya buvunaanyizibwa kuba mwezi gwa masiga, kusiga ate okusiga ekinene, kusiga mu bulimu obumanyiddwa nti bugimu. Ensonga egambisa nti yagwa makungula, gano si makungula, wabula tukyasiga busizi. Amakungula gali eri Allah subhanahu wa ta'ala. Njabbalamira ensonga nnya mu mutwe ogugamba nti weewale ebintu bibiri oba oli awo wone jahannamu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wuli omuliro. Atonyeza ebintu bibiri ofune jjanayo ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Somo gwaffe gwe tutambula nagwo biawunillahi wa tawfiqihi tugenda gwongerako mu maaso era tujja gwongera ogw'ebyafaayo by'okukka kwa Qur'an. Embeera bbiri Allah kwagenda okusinziira oba ezigenda okuleetera abantu abasinga obungi akatyabaga okuyingira omuliro gw'ekitiibwa Allah, ng'embeera esooka nga nkulu ddala ddala ddala, eyitibwa kiburu, kwekuza. Okwekuza ndwadde ejja mu kifuba ky'omuntu
ejja mutima gw'omuntu negulya n'oluvannyuma negududa neguvunda nafa ng'akyali mulamu. Singa afa n'endwadde eyo owekitiibwa Allah azza wa jalla n'amwokya. Dwaki? Kubanga okwekuza owekitiibwa Allah yakugaana, Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakitugaana alkibru, okwemulisa, okwerabawo, okwekuluntaza n'ebigambo ebiyinza bifaanana amalala. So nga ate ebintu ebitulaga nti situli ba kitalo byo byali badde bingi mu lubereberye lw'ensi eno. Omuntu oluvannyuma lw'okutondebwa yasangawo ebitonde. Mu bitonde ebyasangwawo mwalimu ekitonde ekiyitibwa Iblisi, nga kirabika ng'ekirungi eri Allah, nga kirabika ng'ekisinza Allah, nga kirabika ng'ekitegeera Allah. Ni Allah bamala okugamba bamalayika ti inni ja'ilun fil ardi khalifa, ngenda kuteeka mu nsi omubeezi. Ekyaddako kwali kubeera nga omwana Adamu akolwa, bamalayika baagamba Allah nti atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ddima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak kala inni a'lamu ma la ta'lamun. Bamalayika baga nti otadde mu nsi omuntu man yufsidu fiha, agenda okwononamuyo, wa yasfiku ddima ayiwe n'omusaayi, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, nga ffe tubaddewo tukutendereza nitukusinza. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah naga nti mmanyi byemutamanyi. N'oluvannyuma n'akola omuntu atuga nti wa allama adama al asma'a kullah, n'amuyigiriza buli mannya ga buli kintu kyonna. Thumma aradahum ala al malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin, n'abagamba nti mumbuulire amannya g'ebintu bwemuba mwabadde mwogera mazima nti omuntu si wa mugaso. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim, wayawukana Allah bwezaddamu situlina kye tuyinza kweyigiriza okuddako ekyo ky'otugambye. Qala ya adamu anbi'ahum, n'akyukira Adamu Allah azza wa jalla n'amugamba nti bagambe babuulire. Falamma anba'ahum qala alamu akullakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, agandi sabagandi timanye byekwese mu nsi ne magulu omusaba. N'oluvannyuma yagamba bamalayika nti muvunname Allah nga bwatugandi wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama, yagamba bamalayika nti muvunnamira Adamu champion olwayiri mujaba wadde fasajadu, ne bavunnama illa ibalisa aba, okujjako Ibilisi. Allah gwatuga nti kana minal jinni, entegeerega nti yali malayika si yaffe si ntuufu. Suratu lkahafi aya ya 55 Allah atuga nti kana minal jinni, Ibilisi lyali jinni tebangako malayika. Ekyokubiri n'obutonde bwayo Allah gandi wakhalaka aljanna min marijin min nar, Allah yakola amajinni nga agajja mu muliro. Era kyeyagamba Allah ng'ejeminde khalaktani min naari, nze wankola ngo nzija mu muliro. Wa khalaktahu min tiini, oyo omukozi omujja mu ttaka. Allah ganti aba yagaana wastakbar, neemera mawawaatiro neyeerabawo neyeemulisa neyeekuluntaza. Wakana min alkafirin, neebeera mu bakaafu neebeera wansi oba Allah subhanahu wa ta'ala naajilaana. Ajibuza Allah nti ma manaaka an tasjud id amartuk, kiki ekigganya okuvunnama bwe ndagidde? Ensonga gye yawa yeyeega nti khalaktani min naari wa khalaktahu min tiin, Allah naajiga nti akhuruju minha famujjana, sireetangamu bamawale kujja kuntalamako kunneekuluntalizaako ndagire nga bagaana foruma. Ibulisi yali tasobola kulemera mujjana, naye ng'ekimanyi nti gwejemedde ye mutonzi,
asobola mutu ojitu usako chala ya gade nana kabani da karagebe furumege na yagante rabbi mukama wange Allah andirni ila yawmi yubathon kari nkujeme dene nkusabayo ensonge muje njagalo mpe enansobozi sokola kalimu kange nina kenjagalo kola andirni ila yawmi yubathon tonzita okutuso olunaku lw'enkomerero nina kenjagalo kola kala innaka lamina almundarin Allah najiga manti nzikiriza ogenda kuwangara okutuusa olunaku lw'enkomerero wa bi'izzati naye njuliza ekitiibwa kyange nti gwe ne bw'onaabuza gwe ne bw'ogenda okubuza ngenda bakwata mbago nnomole mmuliro ajumain nga sifuddeeyo mwenna omulundi gumu embeera neba bwiti Allah bamala okwanukula edduwa ya shaitani Iblis shaitani yamugamba nti fabima aghwaitani nga bwonyanukudde edduwa yange la aqudanna lahum sirataka almustaqim ngenda batuulirira buli kkubo golokofu ndizibikire byobalagira byeŋŋenda obbagaana thumma la atiyannahum oluvannyuma ŋŋenda balumba min baina aidihim nja kukolanga olulumba mu maaso gaabwe wa min khalfihim nkole ennumba emabega waabwe wa an aimanihim ne ku ddyo zaabwe nja kukolanga ennumba wa an shamailihim ne ku kono zaabwe nja kukolanga ennumba ebigambo ebyo Iblis ebiwera mu maaso ga Allah eyagitonda oluvannyuma lw'okwekuluntaza oluvannyuma lw'okwerabawo Allah agikola emidda agigobye naye mugamba kyegenda okukola wa an shamailihim ne ku kono zaabwe wala tajidu aktharahum shakirin ekigenda okuvaamu ogenda kusanga ng'abantu abasinga obungi tebakwebaza tereebaza baganya okukusinza obuteebaza kuba kwekuluntaliza ku Allah omuntu n'abuuza bwaki nze yagamba Allah mu sura ye 14 yitibwa Ibrahimu ye Makka wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum owekitibwa Allah yalangirira lwato naga nti la in shakartum bwe munanneebaza ne munsinza ne muŋŋondera ne muteekuluntaza nga shaitaani bwekoze la azidannakum ŋŋenda bongera wala in kafartum ate bwe munaakaafuwala inna adhabi la shadid ŋŋenda basumululira mitawaana temujja kumalako oye Allah subhanahu wata'ala shaitaani egenze Iblis Allah subhanahu wata'ala agigobye mujjana lwakwekuluntaza n'agikolimira ila yawmi alqiyama lwakwekuluntaza kitendo kyeyafuna yekuluntaliza ku Allah songa Allah subhanahu wata'ala ensonga ereetera shaitaani okwekuluntaza yali amaze okuggulawo purojekiti ya khulafa Allahu fi dduniya y'okuleeta abamusinza mu nsi y'okuleeta abanaamugondera ku nsi newankubadde ate okwo shaitaani kweyajja abagoberezi baayo oluvannyuma lw'okumala okulangirira nti ŋŋenda babuza ŋŋenda bazibikira ŋŋenda babuzaabuza ŋŋenda kubaperereza Allah n'agigamba nja bbookya gwe ne bw'onaabuza temugenda kuwona shaitaani negenda olw'okwekuluntaza kwayo netandika okukola omulimu gwayo ng'egutandikira mu bannabbi era awo omulimu gwe yasookerako okukola kulumba yalumba nabbi wa Allah yogayoga ebyaddako nga nayejja n'agivuddemu yali Adamu sallallahu alaihi wasallam shaitaani erumbye nabbi nevaawo neyingira mu baana be nevaayo neyingira mu bannabbi abalala ekyavaamu kubeera ng'emirembe Allah gye yagenda ng'azikiriza gyagenda atumenyera qawmu nuuhin wa ashaabu rassi wa thamudu wa aadun wa firaun wa ikhwaanu luuta kullun kadaba arrusula fahaqa waid shaitaani egenda eyingira mu buli mulembe gwa nabbi egubuzaabuza abantu bamera amalala
abantu batandika okwekuluntaliza ku Allah owekitiibwa Allah emirembe agizikiriza yembeera Allah kwe yasinziirangako n'azikiriza emirembe kwekuluntaza Allah subhanahu wataala kyatayagala yabalagiranga ne bagaana n'abaziiza ne bakola omulembe n'agujjawo tusa lwe twatuuka ku mulembe ogusembayo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah jalla waala n'amutuma ng'emirembe egisinga obungi gizikiridde egyaba ambiya illa balala Allah jalla waala asitula nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwamusitula n'atandika okukowoola abantu ng'abaga nti abange mugambe la ilaha illa Allah muwone ne bamulwanyisa ne bamuwa bye baamuwa nga bwe tulabye mu misomo gyaffe egyasooka naye lumu aba ayimiridde katunnumba mu butunnumba bw'e Makka n'akoola mu ddoboozi ekkangufu n'abagamba mujjemba w'ekyobusuubuzi ekisinga ekirina amagoba agasinga Makka ne bamuggala kubanga baali bakimanyi nti nabbi Muhammad obuwangaazi bwe talimbangako n'abakafiri mubo baggalawo ne bajjanga banguyiriza ne bamusanga katunnumba n'ababuuza sallallahu alaihi wasallam ti bwe mbagamba nti ennyumba zammwe zemuggadde zikutta omuliro mugaana ne bagamba nedda n'ababuuza lwaki kubanga toli mulimba tolimbangako n'abaga nti bwe mbagamba nti ennyumba zammwe zinyaguluddwa mugaana ne bagamba nedda kubanga kitugambye musajja mwogera mazima n'abaga nti ennyumba zammwe ziri ntende tezirina buzibu n'amaduuka gammwe gemuggadde ne sitowa zaago biri ntende n'ekyeŋŋendo bagamba kisinga ennyumba zammwe amaka gammwe n'amasitowa agafumbekeddemu ebyobugagga byammwe kuulu mugambe la ilaha illa Allah tufilihun mwenamwe watule nti la ilaha illa Allah teri asinzibwa mubiri we mubutuufu byonna illa Allah okujjako Allah tufilihun mubirenga muwona ne mwesowolayo omusajja omu yali ku basajja eŋŋwaŋŋuli nga Allah yamusitula mugagga ekyokubiri musajja mudagavu musajja mulungi musajja serebu ate mukadde we y'omu ku bataata b'omwenda sallallahu alaihi wasallam bamuyitanga Abdul Manafi ne yesowolayo ng'alaba nti embeera ekibayitizza temuli yafuna kiburu ne yekuluntaliza ku mbaka n'amugambye hal hadha jamaatana ekyo kyekituleese nga tugwire enkokola n'amavivi gaffe tabbalaka ya Muhammad wakafa olumbe n'amusongamu ekyo kyekituleese la ilaha illa Allah amanya ge bamuyitanga Abdul Manafi Abu Lahab tuufu era nga betugenda oddira bamugundi naye nga mugamu ku mannya ge yayitibwanga Abdul Manafi ntegerekese ng'era Abu Jahali erinnya bwe lyakwatayo naye nga yayina amannya ge getutagenda kulaba kubanga obwetaavu tebunnatuuka nga Abu Hurairata yayina amannya naye lyakwatayo lya Abu Huraira ono yayitibwanga Abdul Manafi ntegerekeka kakati mu mbeera eyo amuganye hal hadha jamaatana la ilaha illa Allah yetuggaza amaduuka gaffe Makka yenna ne tumuggala lwakigambo ekyo tubadde tumanyi otugamba bya busuubuzi kuyingiwaza kuyingiwaza mali yaffe n'omala obudde bwaffe tujje tugwira amavivi gaffe gano obuke n'obukokola n'obukongovule tabbalaka ya Muhammad wakafa olumbe gwe Allah jalla waala nanyiga kubanga omwekuluntazi yali asonze mugwe batasongamu nasse essuula yaleeta akatuuso k'essuula nnamba era ye sababu nuzuru y'essuula eyo lwaki Allah yagissa mu bulambirira bwayo naga nti tabbati yada guzikiridde omukono abilahabi obwa abilahabi watabba bwe gumaze okuzikirira naye nennyini n'alugenderamu lwaki Allah atandikira ku mukono nti olwaleero singa omuntu akusongamu olunwe najja alukuyisa ku liiso n'alukuyisa ku nnyindo n'alukuyisa ku ki olunwe luno lulimu shaitaani ekufuukuula nga si kyo ekyakola ku Allah nti shaitaani ye yamufuukuula la wabula olunwe olwo Allah omuntu ye ng'omuntu lwe lumukyamula bw'amala okukyamuka n'akwata olunwe olwo n'alumenya bw'amala oddumenya n'awerekezaako tteke n'ekivumo awo olutalo ne lutandika asooka lunwe luno lumusongamu n'alumenya ow'omukono n'agunyoola n'amala n'akuluma kati Allah famula eyo yagikozesa naga ntabbati yada yatandikira ku mukono kana luzaala ogusonze mwatasongwamu omukono guno ye yali kanaluzaala
Abu Lahabi wa Abi Lahabi wa tabba na yeye nyini na zikirira ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba tegenda kumuyamba kuchine chiguddewo emaliye nebyo byakunganya sitowa ebitibwa obumanyifu obwaserebu bikoze bitya byonna zikiridde nabyo terichigenda kumutasha lwaki Allah yali amaze okusallana ngo musajja ono olwokwe kuluntaliza kumbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nakan sayasila naran agenda kuyingira muliro aya no chegeza ki yali erabula nabbi Muhammad nti laana yetuse kwa Abu Lahab todda muno omumalirako obudde bwongo omukoola tajja kusiramuka wa muliro dhata lahabi wa mara'atuhu gumulinze gunanyini kububuka gujja mufe nkenya ne mukyala we laana yayingiriramu ne mukyala we hamalatal hatabi oyatambuza olugambo mu Makka fijidi hahablu min masadi wekitibwa Allah mazubba gerera emiguwa emigumu ejakagogwa giteekebwe ku maroko oligaabwe bali ku kalabba ekimu ku byassessuula eyo kibru kwekuza Allah tayagala kwekuza inna Allah la yuhibbu almutakabbirin Allah subhanahu wa ta'ala tayagala bemulisa ngate bulwadde obukwata omuntu yenna Allah baba takusaasidde okwemulisa kukwata abagagga abagagga oba omuntu Allah gwaba wadde ekyengera kyonna kyava gamba Allah fa amal insana idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akramani bannange bwebukya kumakya Allah nabeera nga akuwa nakusitula nabaako byakuwadde nakugulumiza nakuwa ebyengera bye omwana adamu aga nti Katonda ngulumiza bannange naye bwe yatali bazdde nze yali baddaani wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani naye singa afunza akaseke nobeera ngaofuna mmere ya leero abaana adamu abasinga obungi aga nti Katonda wanga nnyomodde na bino lwaki nze gwayisa bwati mubagagga bonna abavuga emmotoka nga nze siinayo yadde akagaali bwoba kutamanya byengera bya Allah nakumwekuluntalizaako okwekuluntaza Allah takwagala twekkakkanya eri Allah twekkakkanya eri abantu betuwangaala nabo owekitiibwa Allah tusitule tulina kwekkakkanya buli lwewekkakkanya obojja kusinza Allah yensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yanoonyayo erinnya erisembayo okubeera eryawansi okubeera kuffe naye abeere ng'atujjanjabamu akalwadde ako takaagala mu mutima gwa muntu walau mithkala dharra tayagala kwekuluntaza ne bekubanga akatolobojjo mu mutima gwo takwagala n'atuyita baddu be ibadullah abaddu ba Allah omanyi omuddu waba afaanana eri mukama we lwaki Allah alonda erinnya eryo yalituyisa babbadebe yalituyisa ebirala naye tumalayo naga nti baddu bange kitegeeza nti tuli ba wansi nnyo ekyo kyalimaze otujjanjaba ne tukiddamu okukikinala naye osanga omuntu ng'afunye embeera yekyengera owekitiibwa Allah muwadde kamotoka owekitiibwa Allah muwadde kayumba azimbi obuzigo bubiri ennabweru azimbi obuzigo ebulenga n'akikinala ng'atambula ng'enswa ennume kuba ensi ennume etambula ekikinadde lwaki kubanga Allah muwadde ekyengera atandise okwekuliza ku bantu ne ibaada okusinzaako wakati we ne Allah kutandise okukyuka bamutolera salaamu haja salaamu alaikum warahmatullahi wassalamatullahi wabarakatu musalamatullahi wabarakatu inoga subhanallah ononga ate kubeeyo salaamu ya kigagga salamatullah ng'otegeera nti ddala usi sente alabika yazifunye okiraba salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu salamatullah ng'otegeera nti sowaali sente yazifunye naye nga si kirala ekireeta okukikinala okwo kwekuza
abantu abagandi stawu muterere nasigarange kigereke kimututunude kudyo ekirara kono kiburu kwekuza mufunye burunje mikono nasigarange mikono jagitadde wansiwe kundi kiburu kwekuza nenga Allah tayagala twekuze mumbera yonna kulevo zonna nyini mutaina kwekuliza kumucharawo wekuza lwacho oli kitonde toina kyoli kubanga obudde buyinza okuca gwobadde wekulizako ngwe mulaga nti oli wakitalo nga yakukokola Allah akupanga oludda akusanyalaza yakutegula kati ekitalo kiri luddawa kumucharawo oli wakitalo abadan omuzadde toina kitalo kumwana tomera kiburu n'omwekulizaako n'obutwala ng'obuliga bwo kubanga gwe wali mu ssanyu lyo ne mukazi wo gye yafunira olubuto tewabimanya tewamanya nti ogenda kuzaala mwana mulenzi oba muwala tewamanya nti ogenda kuzaala balongo nga bano be mpulira abajinga abeepankapanga mujje tubayigirize be bazaala abalongo abaana adamu bikoma ku ssanyu gw'oba mu ssanyu lyo bisigadde Allah yabikola ono abe muwala ono abe mulenzi luno olusanyu kati lugenda kuvaamu kantu luno luvuddemu babiri toyina kweteekateeka kuweteekateeka nabwe kitoteeka kutanda ne weefuula wa kitalo ku baana bo kolagana nabo beera nabo beebuuzeeko babuulirire ate be baba bakuze bawulirize basobola okkuwabula basobola okkuwabula owe busiraamu kyebutwagaza kwewanulayo kwekkakkanya ne twekkakkanyiza Allah ne twekkakkanyiza ebitonde bye bw'otuuka mu mbeera eyo Allah akusitula n'oba wakitiibwa naye bwe bukeera ku makya n'okikinala Allah akuwanula gye weekikinadde gye weewanise kasita weewanika olwekikinala ayinza okkuwanula ng'enkota ya ffene ne supiidi ekukkakkanya wansi neebanga ffene bwakka n'ogenda wetindiggula ennume y'ekigwo mu ttosi kwekuza inna allaha la yuhibu lmutakabbirin allah tayagala beekuza bw'aba akuwadde ekyengera kikuyambeku kwongera ku mutya oyina emmotoka alhamdulillah sigwekosa okuvuga emmotoka ono bannayuganda emmotoka mulaba kampala zijjudde n'ebweru wa kampala naye abaali batambuddeko genda ebweru temuli mmotoka muno abantu bavuga mmotoka za myaka asatu mabega asatu mu mawanga agakulaakulana agalina ssente bavuga mmotoka za mwaka gujja tuli mu 2022 olwaleero abantu bavuga 2023 emmotoka ezitanagenda ku katale ze bavuga ng'ajongeddemu ne paawundi emitwalo ebiri pamuga nti eno egula emitwalo etaano egya paawundi bwena agenda ku katale egula emitwalo tugenda gituna emitwalo etaano naye bw'oba ojagala kati tugikuwayira ku musanvu n'agamba mugimpe mmotoka ze bavuga kati gw'okikinala kubanga waguze ka violeti waguze ka sane waguze ka supasio ogenda okikinala ng'enswa ennume ku bantu oba olimba kiki ekyali kikinazza omuntu duuka kiki ekyali kikinazza omuntu wallahi okumanya okwekuza kubi omuntu yeekuza obulwadde bw'okwekuza buyinza n'okulumba omuwalimu ayina ilimu ayina ilimu n'atandika okutambula ng'akikinadde agaziwa nebabuuza sheekha abadde ti nti irimu ayina nyingi emumenya sheekha eirimu gye yeetisse ku muto ne ku bibegabega emumenya naye n'atandika okukikinala wallahi bulwadde bubi okumanya bubi busobola okulumba kutte kurani hafidhu lqurani shaitaani nemugaa nti gwoli wakitalo okuva lwogikutte kikinala ogenda okula hafizu nga mukikinavu mukukunavu akukunadde ng'ejjimbi lyenkoko baliyita jjimbi jindu lyenkoko akikinadde kiki omusajja ngata nti oyo hafizu yakwata ekitabo kya Allah wallahi okwekuza kubi tukuleke owekitiibwa Allah takwagala yensonga lwaki atuyise baddube kutujjanjabamu kwekuza yensonga lwaki yaddira ekimu ku bitundu omuntu byasinga okuwa ekitiibwa nga nekyo kyekyenyi kye n'atugamba mukiteeke ku ttaka
kwali kutujanja bamu kwekekinaza na kwekuza noluva nyuma munsinze subhana rabbi al a'la okukikina Allah takwagala kucham zambi dene mazambi kubanga tula byabaki kinalo lwasoka owekiti wa Allah yabakolimira nabaraganye samuliro nabbi natugamo muntu anatuuka nakasiri kitu kokikinala nokwekuza mithkala dharrati min alqabr fi qalbihi omuntu agenda okutuka nakasiri kitu kokwekuza mu mutima gwenga akalina mu mutima ejjane genda kubefuse ya bibalo ejjane genda kubefuse ya kabitaro na bwe kitu tujjanja bemu okwekuza tewekuza lwa myaka emyaka jolina bukadde magezi bukadde magezi tewaliyo bakadde nga buli lwayongera okula asiri wala busiri wasi gwani yaganti buli mukadde abamugezi ogenda kufa empangala yeweddeyo obuwangazi bwe bukendedde mu kifo kye waliyongedde okwekakkanya wallahi weyongedde kubeera ng'okikinalira ku bantu kikyamu kikyamu abaami mwetoowaliza abantu bemukulembera awaka bwe baba baana bato muzanyeeko nabo abaana bammwe bemuzaala abavubuka bemuzaala mubasembeze munyumyeko nabo tembakikinalako kuba mmwe mubazaala abakyala bemwawasa munyumyeko nabo fumba emboozi yo ogifumbe fumbe jje ogende ogimumeta asanyuke munaabeeko nabo mama Aisha radiyallahu anha yatugamba nti yalabanga nombaka Muhammad ne batuuka mu kinaabiro ne beeyira amazzi ne bazannya kiraga obwetoowaze bwa nabbi Muhammad bwe yayina eri ebitonde Aisha agamba nti nasenanga amazzi ne ngamuyira ne gaggwamu ne twongeramu amalala nange ema nkyali kubira nabbi n'agasena n'aganjira ne gaggwamu bazannya bazannya ombaka azannya ne bakyala be ombaka azannya n'abaana be mbaka azannya n'abaana abato abavubuka yabasembezanga n'abeebuuzaako buli muntu muggulediye Allah mwe yamussa omuwaka yamuwanga ekitiibwa sallallahu alaihi wasallama nga tamwekulizaako kubanga ye mubaka kubanga yayinawo kubanga ayina kaalina kyekireese emitawaana olwaleero mu bantu kiburu kwekuza nabbi sallallahu alaihi wasallama rubaba asaala avunnamye mutwe gwe ku ttaka asaaza bassahaba omu ku bazzukulu we mutabani wa Fatima radiyallahu anha najja mutuula ku mutwe yali Hasan n'azannya ekiseera nekigenda na Hasani ali ku mutwe gwa nabbi nabbi asanyiwadde okugjawo omutwe guno ayinza okunakuwaza omwana ayinza omusuula ate batera okuzannya ajja kufuna embeera embi kitagaki tyabaana mujjenga nabo mu muzikiti balaba abasiraamu nga basaala baba tebazze kusaala wabula baba bazze kuzannya bazannyire mu muzikiti muno nga bazannyira ku bantu abasaala bakimanyire nti abasiraamu basaala bassahaba batandika okusitula emitwe gyabwe nga bamanyi nabbi afudde kyoga kino kisusse buli yagusitulanga n'amulaba nabbi ng'ali ku sujudu n'aguza bwe bamala ne bamubuuza ya rasulallah batasitula mitwe kiki ekiguddewo naga ndi Hasan azze n'antuula ku mutwe ng'alina ebivunaano bye byanjagaza ninjagala mumalubbi maliriza eswala egende mu maaso laba obukakkamu bwa nabbi bwe yalina sallallahu alaihi wasallam nabwe kitaba ebitiibwa abooluganda twejjanjabemu okwekuza mu bukyengera kyonna ky'olina oba oli mugagga oba oli mufuzi oba oli mwatiikirivu sereebu oba olina ku busente oba Allah alina ekyengera kyakuwadde kyonna kyeyambise kumusinza sikukakanyalira ku bantu nakukikinala nakubeekulizaako kumera kibubu nze tebankeera nze kitembeka nze ndi wa kitalo nze siboggolerwa nze sikola bwenti kasita weekuza oba okutta ekkubo namutayiika mwasanjala erikusuula muliro jahannam ngaera ogoberedde shaitaani kyeyakola ng'ofuuse muzzukulu wa ibiriisi ogenda nayo mu muliro era ojja kuba omaze okuvubwa mu mugomo oba mu katimba akanene shaitaani keyasuula mu duniya na naye yennyanja yaayo evuba abantu bangi
begendo genda nabo muliro na nebi mukubitimba bya shaytani mulimo okwekuza. Nsaba Allah wechitiwa atutase okwekuza kubanga ndwadde egendo okuyisa abantu muliro. Nas'alu Allah salamata wal afiya wa as'ada Allah awqatakum bikulli khairi wa wafaqana Allah al jami'a lima yuhibbu wa yarda walhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.